Guesti waffe era nga agenda kuba tubuuzaako mu kusekereza butono nnyo omukulu ali ayongere okuba nga atwala ensonga ye mu maaso. Tuligaddwako omugenyi waffe ye Mayanja Yakobo era nga mukimanyi mu kibiina ekya NT yamuwonya ku balodi meeya mu kaluka n'akaakagwa era atuuseemu okukikerezemuko yatuwadde ensonga ze zigenda kuba njatukiza ku mpewo naye nga ngenda muleka atubuuzeeko then tuddeewa mukulu ali zikusooka tugende mu maaso. Omukulu nesiimye nnyo okubanga neegasse ku bakadde bange bano baganda bange okubanga tumenyaamenya ensonga ezikutte omubabiro bannayuganda. Neebaza abakola enteekateeka eno bannannyini TV eno naawe ssebo omwanjuzi okubanga mutuwa omukisa guno sijja kulwawo nnyo mu kweyanjula amanyi era nga wagoogedde nze Mayanja Yakubu Musaazi eyavuganyako ku balodi meeya n'ayongezayo obuwanguzi bwe mu 2006. Nja kusaba sebo program egende mu maaso kulwawo ebimu ku bisinga okunyumira nze oba ebisibuka nkyogere mu Luganda nti ebimu ku bisinga okunyumira bwe budde buno obutuweebwa emabega abatugoberera abazze bagoberera programu eno balina okutegeera nti ebigambo bye twogera wano tetubyogera lwakuba nti tulina nnyo kye twagala nga ffe wabula twagala okwogera ebigambo ku lw'eggwanga lino Uganda. Njogedde ku kigambo credibility onkoze bulungi okijjeeyo ng'oyogera nti tulina kye bayita credible opposition mu ggwanga lino. Suuna bw'abadde akunnyonnyola akugambye nti nze bano bendaba. So credibility ku generality ya opposition eri ku report nema naye nga mu opposition mwennyini mulimu abantu abali credible. Mu opposition mulimu abantu mulimu personalities. Yes, exactly. Mulimu personalities zotunuulira n'ogamba nti this is a credible personality mu opposition. Temala googera eyogera objectively bwe baba balina bye boogera objectively okuwabula eggwanga n'okutambula mu maaso. Ekyo kyensuubira mu Faruku. Ekyo kyensuubira mu Faruku. Akatabo katulaze wano olwaleero amazina ga Nakwale. President Museveni bwe yabadde ayogera yagambye abantu nti ebibiina byonna njogera nabyo okuggyako ekya Nuupu kyekirinamu obuzibuzibu. Teri buzibu Museveni bw'alina na Nuupu talina go mazina ga Nakwale talina buzibu na Nuupu talina. Era Nuupu nze kyengisaba kwe kubeera opposition eri objective. Museveni talina buzibu na Nuupu era bano abaana ba Jowero Ssennyonyi bano abasajja bakulu ba Medad batuule wansi mu kutambuza eggwanga lino Uganda bagenda kutuwa bye twagala kubanga ekizibu kiriwomu nti twabagamba wano nze nali ne Suuna mu programu ewedde ne tubagamba nti Kadaaga Noolanya mwabali mu parliament wadde muli BNRM musoke mubakasuka ebbali mubakasuka ebbali tulabe. Naye obululu bwe bafunye ekikuripolinga credibility ya opposition nti opposition bwabaddemu nosikayo personalities ezogeddwako ezikulaga nti opposition esaanidde okubeerawo. Yensonga lwaki luli nagamba nti batukoze bubi. In fact Seka ali okwongereza information batukoze bubi aboludde oluvuganya tebakomye bukomye ku kuwa Kadaaga Kalulu naye ne bagawana candidate weni ali mu kuba deputy speaker nga bagamba yasinga owaabo oludde oluvuganya Yusufu Nsibambi obulungi. Kakati credibility eriwa era Nuupu ekyankalanyiza etya President Museveni okujjako nga tuddayo ku mazina gaki mazina ga Nakwale. Naye nze mbasaba nti tubeere abantu abeesimbu. NRM DP piki nayogera wano nenga nti kasita tumala okuwambala ekkooti ey'okubiri
etujje mu pate ne tugamba nti kakati nze Joel Ssennyonyi MP w'abantu b'e Nakawa wegendereze nti byoteekeddwa okwogera mu palamenti y'eggwanga biteekeddwa okubeera nga bisooka kugasa bantu b'e Nakawa. NUPC ekuwadde obululu abantu b'e Nakawa be bakuwadde obuki obululu abantu b'ekibuli be bawadde Suna ki obululu. So Suna bwayimirira mu parliamenti yaabwe njagiyita parliamenti yaabwe ey'eggombolola tasoosowaza abantu b'eggaba ng'ab'ekibuli bali buki ng'ab'ekibuli bali bubi naye ate bw'amala okutuuka ng'ayogedde eby'ekibuli ateekeddwa okumanya nti mukulembeze wa ggwanga lino Uganda byonna ebitwala Uganda mu maaso nsuubira Suna byogera ng'awabula President Museveni asooka waggulu kubona alina kapasite y'obukulembeze egamba nti President Museveni sebo abantu baffe awo bannayuganda kati awaba ajanga mukulembeze awo bavuddeyo nga mukulembeze amugambye nti nedda ssebo abantu baffe mu ggwanga lino beetaaga ABCD bwe bukulembeze bwe tusuubira nti senga opposition objectively etuula mu palamenti y'eggwanga eryo neeteesa ne tuva ku personalities ezimu ze tulaba ne tuddayo ku kintu ekigasa eggwanga ojja kwesanga nga palamenti y'eggwanga tekyalina NRM tekyalina ki wabula ng'erina abakulembeze va ku ebyo ebya interest Suna byakugambye nti abanonda kadaaga balina interest kyenakugamba juzi nga mmaliriza nakugamba nti obukulembeze leadership kasitejjanga erina personal interest ekya kampani nze bano tebayinza kufuna bwa road mayor ffe tetusobola kufuna bwa meya bwa gombolola kubanga ebyaffe tebirina interest okujjako ey'abantu naye abakulembeze abajja ng'ate balina interests eziri personal eno ne bagatta leadership ne personal interest oyo tagenda kubeera meya nyinza obutabeera obenga twogera ku nsonga kisanze mu ddiro kuba nti nno tubaye twogera ku nsonga Ssemujju Nganda ebyo nalaga nti nno bwabadde ku bwabadde ku nga bagekifutibwa deputy bayagerwa speaker abakushini bamuvuddemu nawe yafunye ku 15 ate ku kushini n'abantu bangi abawerako mu parliament omuno nkulu Nsibambi yagenze kuba deputy n'ebugwa ekyo gy'ensonga y'emu nali munebange bakubidde waggulu omunaganda bwe yeebuliza tulina opposition mu ggwanga Uganda credible oba kigumaza bugumazi neyanziza nnyo kubanga nange mpadde omukisa okubanga mbaako kyengatta ku nsonga eyo nja kutandikira ku kibuuzo ky'omunauganda kyogambye okwebuuza nti tulina opposition mu Uganda oba tulina kiguumaaza emyaka 35 demokrasi wa Uganda oba obufuzi bya Uganda ngo bigasiwamu tukyakula bukuzi tukyalina ebyokuyiga bingi naye waliwo kye bayita basics omuntu byatandikirako okubanga asobola okureasoninga politics n'omugyamu amakulu n'omanya ensonga zitambula zitya okutandikira ku nsonga ya Honorable Ibrahim Ssemujju ne Honorable Nsibambi nze ku lwange nga wa Alliance for National Transformation sina member mu parliament naye tekingana goberera nsonga nga bwe yandibadde Ssemujju omutunuulira n'Ensibambi bonna ba FDC bombi naye ate twagala tukube toki mu kifaananyi mu mazima oba mu reality is nti NUP yesinza ki yesinza ba members era ba primary stakeholders mu kubanga opposition kyesalawo olina kusobola kwebuuza kuki ku NUP oba oyagala kubanga mubaako kyemutambuza ekyamaanyi tulina okuba nti nno tufesinga reality eraga nti nno NUP ne FDC olwaleero kyamaze okweyoleka tebali mu kisenge bombi waliwo obutakola ki obutakwatagana ate nga tusuubira nti mutakwatagana obwo tusuubira walina okufuuka omusiru ensonga zitambule omanya nti NUP akusinza abantu gwe ng'omusinga seniority why don't you go to him mutuule mumanye eki kye mwetaaga reality number 1 zinjagala okwighlightinga nebeegatta batya numbers za NRM mu parliament nene ng'ogyeko just abalina kaadi bokka ayina ab'amagye ayina abalema ayina abakadde beyakayongeramu ayina abavubuka ayina abakozi oba nfuna kati abo bonna bagatte kuki ku numbers kubana balina cards ze so nekibanga tolina osquaringira numbers but
abalonzi abali wabweru general public fe tulonda ba members of ba speaker that is the duty of members of parliament abalondedwa. What do we do wetumanya mtu twina numbers? Our primary enemy of a person we are fighting is Mr. Museveni n'ekibinachi. What do? We need to send a message mu general public nti ekituufu ekibiina kino kiri mu rift marchers bajja ne bamasquerade nga bali obulungi nabo balina obuzibu. Once we see a fight oba olutalo ku level ya sek nti namba 3 w'ekibiina oba namba 4 oba 5 w'ekibiina nga NRM kiri mu buyinza wabatakwatagana na chairman we nga kyetwalabye nsuubira FDC okubanga ikozesa omukisa ogwo eyagala okulwanisa Museveni okubanga yegatta ne NUP basendinge message eri loud and clear. Once you ally with the Kadaga ne mumuyiro obululu semujusira lwakyo jjayo omutwe oba ekitegeera nze ndi musiraamu n'abasiraamu batugamba soko bagire musiraamu muno kula BCC naye tojjayo omutwe nga tolina numbers. NUP ekolaganye nani ne Kadaga baagala kumuwa bululu semujitojjayo omutwe naye kuba kibagambi FDC ne numbers muine nti nimwegatte ku NUP mukole kimusendinge message ngeri loud and clear okusinga okulabisanga enjogera ya leero nti opposition teyinachi teyina bumu tewaliwo bya bumu bya kusendinga message ya reality yamaze okugifuna era abantu abayatulaba bonna NUP oba opposition ya Uganda weeri but waliwo principles tulina okubanga tukola ki tufacinga. Principle number 1 face the reality mu politics. Oba toyina numbers, what do? Send a message loud and clear until you can fight. You can put a formidable fight ne enemy wo. Mufunze gogama tsemwe kati yabadde mu kyama okubanja abaye okusinga ku kifeecho. Zenga sina bakunenya ina numbers nyingi mu kibiina. I mean in parliament. Lwaki ona inenti nteyegatta kwa ina nyingi. Ekyo kibuzo nakyo tukyebuuza. Mukulusuna furuko kama sichitufu yani badai okubanga afaayo. No. Bino sibya kweyagaliza mbu kakati naffe katujjeyo omutwe gwaffe batulabe nti weetuli. Kakati osobola okukozesa Kadaga n'afuuka opposition. Kati nenyo nga mpunzika. Kawunzike tumuzi. Bwe tujja ku kya deputy speaker. Tugenda twakkiriza nti tulayire. Nga mumala okulayira mugenda kutandika okuweereza bannayuganda. Tetugenda kubeera mu lutalo mu parliament ne wabweru waayo emyaka 5. Waliwo emirimu egyetaagizibwa okukolebwa ku bukiiko bwa committee floor of parliament n'abasigadde yonna mugundi mu public naye nga members of parliament yabikola. Wemala okumanya nti no Olanya Museveni yakoze eki yawangudde Solanya, what do? Tota mukisa gwate gwa myaka 5 nze nabaagidde nnyo kye baakoze aba opposition okuba nti bayiridde obululu omukyalo ono. No. Anita Among. Lwaki obiro kikola? Okitegedde Olanya akola ki? Si yaliwo. Museveni yakoze eki? Yaliwo. Make an alliance newe banga gifojinge nga ntinitini. Sawa zino mukwane. Mu politics tukiyita kwana. You need friends. Oba muli mwenna bate muli mwenna mu kibiina kyekimu, but you need friends to move business in politics. Ekyo kye baakoze kirungi nnyo, baakwanya omukyalo oyo era musuubira nti naye ku ssaawa eri nga batandise okubaako bye bakola mu parliament ali basasula agenda kuvaamu Kadaga webale nnyo. Kakati neyanzege eyali yegwanyiza obwa Lord Mayor bw'ekibuga muwuliriza bulungi era ndowooza bwe tulina obuzibu ng'oludda oluvuganya Museveni okutusetingira ng'agenda fe ate ne tukkiriza nti ebyo byatusetingidde bye bituufu. Ekisooka era yenkola erinnya ennyo mu anti kubanga abampuliriza n'abatola banjagala babuli ntandikwa ya anti yatandika ng'eva mu kye bayitanga gundi eno yali go forward mutwegattira waliwo ekibiina ekyasooka kyetwegattira kwa president candidate kyerabidde osobola okunzijukizaako kaawo nja kijjukira nga Museveni atusindikidde amama Mbabazi. Abantu ne balowooza nti amama Mbabazi naye afunye obutakkanya mutidde. Abantu ne tubalowooza nti amama Mbabazi afunye obutakkanya ne mwami ani ne mwami Museveni. Era yalijje n'omugisha muntu mu FDC ye yasooka okugula ekirowoozo kye n'akwata n'abantu babiri abaali basinga okubeera abawagizi be mu pati. Omu ye muvubuka bamuyita Kavuma, owokubiri omuwala mwerabidde erinnya bo ne babeerera ddala basekuritale ku kizimbe kya TDA Ntinda. Kakati n'olwalo tuli mu katoke kamu mukyala Kadaga tannaba kubamu NRM ogenza okujja mukama wange njagala okuwaayo event esembyeyo n'essaawa ya leero Kadaga tannakkiriza nti siwa NRM era yakyalaba mwami Museveni ng'asaana okubeera nga emukulembeze
eggulu yakedde mu lukiiko lwa Seeke era ne banominatinga amanya 20 mwaka abagenda okubetinga mu bukiiko baminisita Museveni bagenda okulonda naye njagala okutegeeza obukiiko mwami Museveni bagenda okulonda ebirowoozebwa simanyi gye byono baana akiwakanya ebitundu 65 ku buli 10 kabineti egenda okujja mbabaza agiyinamu omukono ye yagironze bannaffe gwe baali batuga nti yava muki akala kenjagala okumaliriza okumanya politics ono gwe tulimu wa mazina ga Nakwale njagala twetegereze nnyo najjano okuyiika eri nembaga nti nze mwami Museveni bw'abanga agambye nti agenda Jjinji nze muteekera ku Masaka Road njagala nkyanoonya n'essaawa ya leero okumanya mwami Museveni yabadde asinzira ku kyokugamba nti Nuupu eno yekyamukaloobiriza ng'ate ebyo abyogera Nuupu emaze kulonda bakandideti be ekyo kyekikyali mukukwana yagenza okwogera ebigambo nga Nuupu emaze okulonda bakandideti ate n'agamba nti emukaluubiriza njagala okumanya abantu baffe batandika okwetegereza zino ensonga nga tebalumba bulumbi nti ono ayogedde bwekiti kwono lwaki takyogedde bwati naawe ddala weebuuza ekibuuzo mwami Museveni yagenza okwogera sipeeki ye ng'amaze n'okuwayo instrument of power ewajja kuboolanya newanita amongo nga NUP ababaka baayo 57 n'abeefudizi n'abadipi 9 nga balonze bakandideti b'eryali ng'obululu bwonna bwaweze ng'obululu bwonna yabadde ategeeza kitu Nuupu emusungu weewaawo tugenda batudda ku nsonga y'okuba nti nno nabagambye nti NRM oba Seeke olukiiko lwabulwa NRM lwagenda nga lwasula Kadaga kuba nti akwata flag ya NRM okuba nti agenda kubakiika kuba sipiika wa Parliament ya Uganda y'omuligo 11 byaggwedde nga Jacob Oulanyah atutubwa sipiika n'omukyala Anita Among nga sipiika naye Seeke eno yasudde Kadaga bingi byayogeddwa era naye bingi byayogeddwa n'agamba nti agenda kujja kuba namunigina kubanga bingi byakoledde ekibiina kirayinza kubanga era yagambye asindiikirizibwa am being pushed out tujja mu ssomo ki mu biba bya Kadaga byayogedde buli anaakolera NRM anaaba asindiikirizibwa oba nkola yaabwe nti olina kubeera emyaka 10 kuba sipiika 10 kuba deputy speaker n'obanga owummula ensonga nti ogenda teka n'omukulu w'NRM mukulu Jebi nsindiikirizibwa yaleddwa bya Kadaga lwaki bamusindiikiriza ono Jebi awagira Oulanyah toyinza kumugamba toyinza mugamba kuteesa ku nsonga eyo nga yasooka soka ogiwowa anti kifaananga okuwabulwa ensonga gikugjeeko kantandike naawe agimugjeeko nze njagala okubategeeza nti nayogera wano luli neŋŋa nti Kadaga y'omu ku bantu abalimu NRM abatagoberera kiki nnyo kivudde mu pate kasitebeera nga conscience ya Kadaga eraba otherwise bwe babeera nga balina kye bayogedde naye nga Kadaga conscience ye eraba otherwise atwala ekiri mu conscience ye era ne mbagamba wano nti mwami President Museveni ebigambo Kadaga bye yakozesa tebyamuyisa bulungi mu bukulembeze omukulembeze ow'oku ntikko ateekeddwa okusigala ng'alaga nti nze w'amaanyi okitegedde era bino abantu bye boogera nti Kadaga asaana disciplinary committee tebiina kye bigenda kukola bw'abanga jjo yabadde mu Seeke bw'abanga jjo yatambudde agende mu Seeke era ne banominating amannya nga naye mwali ng'ali omu ku banominating amannya gajje kubanga memba wa Seeke kitegeeza nti ono Kadaga yamaze okukakasa nti mukama wange yakoze eki ye mukama wange yampangudde nayagala okuyitawo naye byaganye mukama wange yakoze bwati naye nabaga nti mu lutalo omuntu akkiriza ebinaavaamu mu lutalo bwe lubeera lutalo either owangula naye n'awangudde afunamu ebisago ovaamu ofunye ebisago kakati Kadaga yalaze President Museveni nti wadde numbers ze NRM n'amasimu bano bajjebbi bakubye mangi nga gwabadde atugamba noono mukama wange owa DP eyabadde alina candidate ateekeddwa okwesimbawo ku bwa speaker naye simanyi oba Jebi ye yagikoze simanyi oba Jebi ye yamukubidde oba omulala ali on record yayogedde nti bwe yaratandika okuba amasimu ku nsonga zino yatandikira na Nandutu ow'Ebudunda n'asimanyi n'addako Nankwanga DP ayogera nabo bulungi ne FDC ekyo kyekinjawula mu DP
nze abantu abanjagala muntegere butegeezi nze ndi wa wide opposition awantu wonna awali obuzibu nze njogerawo nti awaliwo waliwo obuzibu nze siwanda buwanyi kyekyo ekigambo kye twogera nti kakati Kadaga mukazi wattu bansindiikiriza bw'oba ozzeeyo mu party politics bano bakugamba ebimu ku bisinga okulabika nti kwegamba tebiri kigambo ki kye nalikozesezza tebiri oba nkozese professional kwekugamba nti ekisaliddwawo wano kyekyo tekikyuka Jebiruli mu luteesa lwaffe olwaweddeyo yagamba ffe tusinga enamba mu parliament kye tunaasalawo kye kigenda okubeera kakati thinking out loud Kadaga okimanyi bulungi nti ozze owangulira ku numbers ezo ozze owangulira ku numbers ezo naye Kamuli president wa Nuupu Honorable Kyagulanyi we yalinga azze yagamba nti ono senga wange nsobola okukola naye mu muwa obuki nsobola omuwa obukulembeze ekyo kimu ne kirabika mu parliament Kadaga gyakubiriza ebbanga lyonna agezezzaako okulaga nti asideliningamu n'opposition numbers ez'NRM ngero omulimu gwe yes kati yo numbers mu NRM eraba nti ebintu bikoze eki ebintu biganye nti wadde Kadaga yasidelininga ne President Museveni okuba ababaka ba parliament emiggo ontegera bulungi mtogikwatako yasidelininga ne President Museveni okuba ababaka ba parliament emiggo SFC neyingira ekololo mu kulonda bakimulaze kyeyakola babaka banne President Museveni yakimulaze buli mubaka yabadde alonda yabaddeko SFC mu kulonda SFC yabadde jjudde kololo buli awali ababaka era owe Masaka Sewungo owe Masaka yayimuse ku muzindalo n'agamba nti owekitiibwa omulamuzi nkusaba n'amateeka ga parliament bwe gagamba atali mubaka wa parliament ng'agenda kulonda ave mu kisaawe ekyokukola ki ave mu kisaawe ekyokulonda wano President Museveni we yalagidde Kadaga amaanyi n'amuga nti Kadaga okyali mwana mutonze president w'eggwanga lino era nze nkulembera ekibiina kya NRM nze nina enamba president nzikiriza nyimirire President Museveni yayimuse nga Dolo agamba SFC muveeyo ne balemerayo Dolo yagambye SFC muveewo ne baganirawo volunteer najja kubanga byegamba volunteer yazze n'agamba nti wote wenye mutoke mugende eri oba mujjene wali ekimotoka bwe bamaze okutambula this is the commander in chief ye general ye chief era yamaliza yagambye anti bano bati SFC ye allergic to it akulira kundiwo Kadaga tuyigamu tujjamu kibigambo omuzungu agamba n'enkola yakoleddwa omuzungu agamba you reap what you sow ffenna twabiraba ebyaliwo mu kalulu kaseeke mukulu yalagira buli omu ali myaka gya Kadaga basiniya bonna nti abo temubeesimbako wekyatuuka ku maama alitwala oye yamuleka akoleki awere nembe ne muwala oba okitegeera wetwavaawo ebigambo byava mu maama naye twakolaki twabiwulira nti singa sinze teyandibadde ku ballot paper oba nfuna kwegamba nga tebiyinza naye kumuwoomera omukulu at the end of it ate ekibiina kino kirudde mu buyinza lwa myaka naye nga wetegereza ideology yakyo oba endowooza ekyali nto tunala kufuna politics ntino n'ekibiina ekikulu oba ekirudde mu buyinza sijagamba kikulu kuba DP nkulu naye ate serudde mu buyinza ekirudde mu buyinza twandikirabye nga kirespectinga democracy kirespectinga endowooza z'omuntu kasita ziba nga ziri mu values za public
Kadaga byabadde nga akola ebiseera ebisinge byawukana ku bya President Museveni ojja kulaba nga bibadde bisanyusa nnyo omuntu waki wa bulijjo webale nnyo naye mpulinake mpuliddemu wano nga boogera ku kyamasimu nti yakubidde egundi amasimu baganda bange wetuba tufunye omukisa ogujja ku mpewo zino bwe ziti eno national television eri ku mikutu egy'amaanyi tuleme kubeera ate nga tutambulira mu politics ayise emabega anakuwaza eggwanga nti nze ndi opposition nina kubeera ku side ewakanya njagala nkuwa ekyokulabirako mu democracy omu gwe tutunuulira nga tuyigirako owa America waliwo omukyala congresswoman amuyita Ilhan Omar yali yakayingira congress waweebwa omukisa okubeera nga y'omu ku bakubiriza DP kyeyasooka okukola kunoonya muntu alina kakiiko kalina kuyisaamu bill ye ate nga ali kuki ku side ndala ya Republican ya Trump era yagendayo ne bakkaanya etteeka n'alimuwa oli n'alimuyisizaawo mu komiti ye singa teyakikola nga tayagala gamba mbuno sijja kolagana nabo kubanga ba Trump teyandiyisizaawo ki teeka ali wetunaba mwoyo politics ogamba nti no kampakanye bwakanya nga opposition nga ate wasalawo okulayira oweereza Bannayuganda gobafiirize then that is wrong wetuba tuzze ku mpewo wano twogere ebintu ebigendo gasa eggwanga lyonna sekibiina kyange oba nfuna nze owa anti wembaka tugeze ndina wendi nendaba nga NRM yeyina okunyamba nfune abantu ekigendo okubagasa abantu bange why don't I go there nga ekiina lwaki sikwata simu nga Museveni ankubidde oŋŋamba ki on principle agree ebibagasa nga Abannayuganda oba ekitegeera ebitabagasa tokola ki politics tubagaininga Museveni ompaki nze nkuweeki ofuna so kulwange nsaba wetuba tuzzenga ku mpewo bweziti Abannayuganda abatwesiga ne bawaayo obudde bwabwe okusaako TV batulabe ne bazisasula tubawe kye basaanidde tubayigirize baba tebamanyi tuwabule tukirize okuwabula kwabwe politics talina kuba wa lutalo singa talina kuba lutalo tebandirayidde mpaka nyo obuwanguzi bwa Museveni era sijja kulayira then tolayira naye ate omaze okulayira ogenda kufuna omusaala ogenda kufuna emmotoka oyagala kunakuwaza bakulonda kubanga toyagala kukolagana na muntu alina resources kikyamu agree on principle disagree on principle that is what we call democracy.